Lady Pazzo abaana kye bamukoze ku social media munnange wali bibadde biri mu kutambula avuddeyo munnange wali by the way yabaddeko ku show emu n'ayimbamu oluyimba lw'akamwanyi olwa King Saha muganda wange byengenda okubeera nno nga nkubulyakoko mu maaso awo kw'ossa ate munnange ate ogamba ate Muhoozi General Muhoozi ogamba ate tagenda kuteeka munnange ate Levickson esayidi eno avuddeyo ku wali n'amukomentingako munnange ku mukutu gwe ogwa X esayidi awo byengenda okubeera nga njija nabyo mu maaso awo kakasha nti no video ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba bambita Jaminati siza ku Jaminati Yugi kansooke nkutegeeze munnange kubiri mu kutambula wali ku mwana mulenzi munnange ate Lady Pazzo wali social media eri mu kuwooma esayidi eno oluvannyuma lwa Lady Pazzo okuvaayo munnange wali ku show emu gye yabaddeko n'agezaako okuyimba oluyimba lwa King Saha olw'akamwanyi biri mu kwogezaabamu obwamaawo biki whatever nga omanyi munnange social media omugambo gubeera mungi awo jjukira nti nno nga nkuzizzaako emabega Lady Pazzo ono ne King Saha waliwo ko munnange ebyali bitambulawo nga tebakwatagana bulungi munnange kakati nno bino bye bimu ebibadde byewuunyiikiriza munnange nti abantu yiyi Lady Pazzo ate akoze atya muganda wange sigenda kubeera nga nsala omugambo esayidi wabula kansooke nkuwekokko katambi kano olabe embeera nga bwebadde ku stage wali yoyo nno munnange ate mwana mwenzi munnange ate Lady Pazzo era nga bwenti munnange ate bwenkoze by the way akatambi ako kabadde kagenda mu maaso okutwedinga okwetuula social media esayidi eyo kankugyewo kaawo katweyongereyo munnange wali kakati nno ngenda kubeera nno nga nsooka nkusomerekokko ku bubaka munnange ate obwa General Muhoozi wali General Muhoozi yavuddeyoko wali n'agamba nti nno mwe bannayuganda nga temufunye munnange ate permission yonna this is gonna hand esayidi eno omukulu wali n'ateekayo ekifaananyi kya Levickson nga bw'olaba post eyo n'agamba nti no this guy legally in Uganda or we just arrest him esayidi eyo nga omanyi munnange ate General Muhoozi taggwayo na bigambo bye esayidi eyo bw'atyo bw'abadde akomentinze munnange ate ku mwana mwenzi munnange ate Levickson omugambo gubadde mungi nnyo awo ku social media nti no yi ate General munnange ate akoze atya esayidi eyo naye nno byebyo munnange ate ebikyagenda mu maaso okwetoola munnange ate social media ku mwana mwenzi munnange ate Levickson esayidi eyo era nga ku sayidi y'emu mwana mulenzi ono alabiddwakokko wali mu studio abadde nno ng'ali mu kufumba munnange ate luyimba ne mwana muwala munnange ate muyite Kalo Nantongo nno by the way muyimbi munnange ate mulungi naye okukamalako obumazi esayidi eno era ng'abadde akwasaganye munnange wali ne mwana mulenzi munnange ate Levickson oyo naye tumumanyi munnange ate mukuba amavoko ate musajja wa mutawana nnyo bogera balina bafuna omusaala tuli balimi balaavu tongera kukeera okakasa dawa ibera mfano real bad man I don't know say no ya huko wazo parent Pablo vida karibu mambo mingi ulipa site mambo mingi mambo mingi munnange jjukira nti nno yakava nno munnange ate okubeera nga ayanjula mukazi we
Desire Luzinda Esaidi era nga by the way mpoyiddeko ko n'emikolo egy'embaga munnange gikubye koodi nja kubanga mbikutuusako byonna wano ku Geminat Yugi kakasa nti no video ogirayikinga kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba nsikiriza nkomewo ko mu maaso awo n'ebirala katono nnyo bwenti.